Naabula abaana abawala ekituufu mbabuulire bakyabatomeza nnyo ate mukyagwa nnyo mu mbi z'abasajja. Kubanga ayinza okutunula n'agamba ono nno ne yeefuula ow'ekitalo n'asooka kukakkanya lwa nsonga wali weefuula ow'ekitalo. Mulina ebintu ebimu bye mukulembeza nga si bye ebikulu mu bufumbo. Nga kwegaba okigamba n'omusajja alabira ddala nga ggwe okunoonya material things nga toli muntu nti n'oba oyagala bufumbo. Omwana omuwala n'ovaawo n'ogamba nti njagala omusajja ng'ayina bizinensi ng'ayina n'emmotoka. Really? Nze n'okwewuunya neewuunyiza kati omusajja asobola okubeera ne bizinensi ye gy'ayina n'omuwadde teewozize ezo n'omukyala nga bw'abikugambye nti ayagala omusajja ayina emmotoka nga tagiina n'agenda agipangisa okumala omwezi mulamba oba ebbanga ly'ayagala najja ewammwe n'akyala n'akuteeka mu maka emmotoka n'agizaayo ewannyiniyo nga n'olubuto oluyina anti wali oyagala kwewanika weefuula ow'ekitabo kati ne tulaba bwodda mu maka g'abakadde bo nti omusajja gwe nafumbirwa yannimba talina mmotoka ddala ekyo kimakinga sense omwana ow'obuwala ng'oyagala kufumbirwa ng'onjagala omusajja ng'ayina emmotoka ne bizinensi ne wabula bannange nze ate kati we tulaga simanyi nakumanya ekya bizinensi kiyinza okuba kikola amakulu olw'ensonga omusajja okuwasa olina okuba ng'oyina w'ojja akasente akagenda olabirira omukyala neddala ekyemmotoka ddala kijja mu magezi gombu ng'omusajja ayina emmotoka bakyabafeera nnyo mukyatomera nnyo kubanga ojja kusanga omuyaya agambe anti ayagala mmotoka agipangisa akabanga kagipangisizzaamu anti oyagala tuula mu maaso bajja batuuza mu maaso emmotoka bamale bazizzeeyo ewa bannyinizo anti mwagala ebiwedde.